Shamsa nakasujja ye muwala yasimattuse obuwambe ono kigambe bwe yabadde awambiddwa mu Kampala bwe yabadde agenze okukyalira mulamu e Namasuba. Natuuka okupaaka enkadde nankubira essimu nangamba takisi ezidde ezana zimbuze. Ne mugamba we ziba teziri mu paaka fuluma wabweru we ziri awo ezipaakinga ku kkubo. Nafuluma ati waayitawo eddakiika nga abiri ne baddamu ne bankubira naye ng'ate ayina essimu ye muntu mulala nnyo. Ali Kivumbi nga ye mulamu wa Nakasujja atubuulidde bwe gwabadde ng'omuntu we awambiddwa. Nangamba muwambi naye njala ssente. Ne mubuuza oyagala ssente mmeka? Nangamba njala miliyoni kkumi. Ne mbeera awo ne mwegayirira ssente nga nnyingi, ssente nga nnyingi. Ono oluvannyuma yeekubira enduulu ku poliisi era nga leero omuwala ono kigambibwa abadde aliko ekizimbe kyasuuliddwamu mu kisenyi wano mu Kampala. Poliisi egamba ekyanoonyereza ku buwambe bwa Nakasujja. Naye tetunabagendayo, tukyamulinzaddemu amaanyi atutwaleyo bulungi nga ye. Kuba ye yagambye okusinziira n'owa booda eyamututte tujja beeyambisaako abo bonna okulaba nti tumanya ekifo kino wennyini bwe kyabadde. Mu ngeri y'emu Mityana, waliwo abaana babiri kigambibwa babuzibwawo ennaku z'omwezi nga ttaano omwezi guno bwe baggibwa mu nnyumba ya maama waabwe mw'abadde asula nabo. Twamala okukola emirimu ne tunaaba bulungi ne tuyingira mu nnyumba ne ŋŋamba abaana twebake. Kati ŋŋenda okuwaawo mukambabike ng'abaana sibalaba mu buliri. Maama w'abaana Safina Nasiwa yatandikirawo omulimu gw'okunoonya abaana era nga yeekubira enduulu mu b'obuyinza wabula nga tebalabikako. Kati bonna banoonya bona bona bwe nali nsuubira ne babula kugenda ku poliisi n'endipooti. Omwana omu ye Kuzaifa Kayita wa myaka 7 ate omulala ye Isa Zuwa wa myaka 9 bombi babadde basoma. Nasiwa asabye gavumenti emuyambeko okumunoonyeza ku baana be. Abatuuze okubula kw'abaana kuno bakogeddeko bwe bati. Bulira ddala naye kati n'abaana tetumanyi waba n'alabika. Tukyalimu okubuusabuusa kuba ifunakuwirawo kiri awo nti kipya. Ekituwa amaanyi. Emibi bangi abalimba abantu nti bw'oleeta bino tujja kufuna obugagga bangi. Abayina empalana ku bannaabwe bangi n'abalala bakayanira enkaana ng'ezi z'amataka bangi. Poliisi egamba etandise omuyigo gw'abaana bano. Ffe nga poliisi tukubiriza omuntu yenna alabye ku baana bano okuddukirira poliisi amuli okumpi.